ejja kutandikanga ku ssaawa 4 Monday to Sunday mu linnya lya Yesu. Program eyitibwa Ali Naawe ebadde ku ssaawa 4 ng'ekoma ku 5 enjiri n'eryoka etandikirawo. Ejja kutandikanga ku ssaawa 6 oba ejja kutandikanga enjiri weekoma. Soul Television, Femunyo. Up next on Soul Television, Emisinji. Mikwano gyaffe abalungi abatuuliza mbaaniriza mu kaseera kaffe akalungi aka program Emisinji akawungeezi k'olunaku olwaleero. Mwenna mbakulisaayo ku mirimu gyammwe abatuuse waka ate nammwe abakyali makubo. Oli yaŋŋamba nti Musumba ate wabeerawo naffe abali mu kuggalawo, abali mu kuyingiza bino, abali mu kuyingiza biri, nga tugenda kuggalawo naye ng'ate tuli ku misingi, nga muli ku TV, Salt TV oba nga muli ku Salt FM. Mwenna mbaaniriza mu programu Emisinji, abawuliriza emisingi nga bw'oyingiza bino bw'oyingiza biri, n'omaliriza n'otuula n'omalayo emisingi, awo n'olyoka osimbula. Nammwe abagirekerako ddala abaggalawo ng'akadde katambuddemu. Mbaaniriza abazze ku ddute kubanga abamu mukola night shift, abalala gye muli ze ssaawa. Mbaaniriza abali ku Salt FM zonna 6 ku bugazi bwazo mu Central, mu East ne West. Ate mbaaniriza abali ku Salt TV okuvira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV. Mikwano gyaffe abali emitala w'amayanja tubaaniriza mwenna mwebale kubanga kwe muli, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt. Tubaagala nnyo era tubaagaliza birungi, mwebale okubanga mugoberera era bangi abatuweereza message kuba kati essimu zaffe essimu nagiwaayo omuntu bw'amaliza ng'aga nti Musumba webale nnyo emisingi gibadde gyange oba n'enjiri ebadde yange, so twagala kwebaza Katonda. Njagala okuddamu okukkaatiriza enkyukakyuka ezaguddewo nga za mangu ate nga lwa bulungi. Enkyukakyuka z'enjiri ebadde egenda maaso ku Salt FM ne ku Salt TV okuba nti olw'okusaba kw'abangi enjiri yakyusiddwa n'olwekyo ne muno mutemyeko tujja kuba nga tugenda tukyogerako mpola. Yakyusiddwa olw'okuba nti abantu mu nnaku zino 40 ez'okusaba n'okusiiba, abali ewala n'abali okumpi n'ababadde mu lankyawa bennyini baba baagala baddemu basabeko balabike nti bakoola Mukama abiyingiremu, ate si kubiyingiramu kyokka wabula ajjewo ekivume. So nekirabika nti mu nnaku zino 40 abantu kirabika bajjumbidde nnyo okusaba, bajjumbidde nnyo okwegayirira Katonda emisana, ekiro, ku makya. So nga basaba era nga bwe twakyogerako ku Sande, abantu nga basaba nti enjiri eno etandika ku ssaawa 6 ogw'ekiro ku Salt TV, ne batambuzaako katono ate ne baba nga beebase nga basaba edde waakiri ku ssaawa 5, edde ku ssaawa 5 zennyini ez'ekiro, ate basobole okuba nga basobola okugimalayo. So naffe ne tugamba nti emikutu gino mmwe mwagyekolera, mikutu gyammwe, mikutu gya kuweererezaamu Katonda, n'olwekyo tulina okuwuliriza eddoboozi lyammwe ng'era bwe tuwuliriza Katonda atutuma gye muli. So njagala otegeeze muno nti enjiri yakyuse, ebadde etandika ku ssaawa 6 ogw'ekiro oluusi n'egenda paka 7:8, kati erina kutandika ku ssaawa 5 ez'ekiro ebere nga eggweeraba ku 6:00. Awo we mubadde musobola okugumiikiriza ne mutuukawo, kati wegenda okuba nga eggweera either eggwa 6:4, 6:5 oba neggwa 7. Ku Salt TV ne muno kimugambe nti enjiri okusaba kw'abangi kwayiseemu. Ku Salt TV eggwa etandika ssaawa 5 ez'ekiro neggwa ku ssaawa 6:00 oba okusinzira eddakiika we zaakomye. Ate ku makya nebanga etandika ku ssaawa 10 netutwala paka ku ssaawa 12 omunnyo ku makya we gutandikira. Era ensonga ze zimu era nga bwe mwazirambika nga bwe mwazisaba
ngabo mbadde mu kisabo okuva mu nsonda zonna nti Soroti FM abasinga obungi abagiwuliriza muli mu byalo, abagiwuliriza ne mu kibuga, mukeera mu mawofiisi, ate nga mwagala enjiri mugibeeremu era mugimaleko. So nga musaba nti waakiri enjiri etandike ku ssaawa 4 ez'ekiro. Nga musaba nti waakiri enjiri etandike ku ssaawa 4 ez'ekiro ku Soroti FM. Weekoma awo musobola okutandikirawo ne programu ali naawe naye ne bawayo essaawa emu abakyasobola okutunula n'abanga atunula, ate ne tusula mu nnyimba ezo enseeneekerevu ez'omwoyo. So ennyimba ez'omwoyo enseeneekerevu zigenda kusulangako ku Soroti TV nga bwe kibadde. Abo basobola ozisulako ne bazisulako. Ate ennyimba enseeneekerevu zigenda kusulangako nga owa ali naawe asiibudde era okukutuusa ate ku njiri ku ssaawa 10 ez'ekiro. Nolwekyo era ekyo nakyo twakitandikiddewo okubanga enjiri ku Soroti FM etandika ssaawa 4. Program lindirira oluggwako bwe pa enjiri ku Soroti FM ng'etandika. Nolwekyo emisingi ku radio gitandika ssaawa 2 paka ssaawa 3, ate ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 program lindirira n'omwana w'omwami n'etandika. Kati ku ssaawa 4 ng'enjiri yakaggwa, nga program y'omwana w'omwami yakaggwa eyalindirira ku ssaawa 4 ku doti, ate awo enjiri nga bwe badde kulanchawa wetandikira n'egenda okutuukira ddala weggwerako, ate weebeera ekomye wennyini wetutandikira program ali naawe ku Soroti FM era yazze ku ssaawa 6 ogw'ekiro paka 7. Omwana bw'abandi naye nga nnyuka, ate nga ennyimba enseeneekerevu zigenda mu maaso okutuusa ku ssaawa 10 enjiri weetandikira, ate nabo ab'oku radio ne bakutwala ne bakutuusa ku 12 zibula atudde Aka ne mwana muwala Kasa ne balyoka nabo bakutandikiraawo program ne zitandika. Nziramu kino ekirango kikulu nnyo, nakiranga ku Sande naye ngenda kubanga nkibaddiramu buli kaseera nti enjiri okusaba kw'abangi kuyiseemu ey'oku Soroti Television ekiro nga bwe yabadde mulanchawa ekiro etandika ssaawa 5 okutuuka weekoma, ne tukuba ennyimba enseeneekerevu ku Soroti TV okutuusa ku ssaawa 10 enjiri weddiramu okutandikira. Akati awo kijja kubeera kizibu okwebaka. Nolwekyo abantu baagala okusaba okujjudde, ate n'okulira ekigambo ekinabatwala mu maaso. Ate ne ku Soroti FM tuddamu bategeeza nti Soroti FM okusaba kwammwe kwayiseemu enjiri, tegeeza ne muno naye ategeeza omulala. Enjiri ku Soroti FM ekiro emikutu gyonna 6 eba etandika ku ssaawa 4 ez'ekiro paka weggwera wayinza okubeera wakalanga oba oluyimba, ate awo ku ssaawa 6 gwennyini programu ali naawe neryoka etandika neggwa ku 7. Ku 7 ne tulyoka tukukuba ennyimba enseeneekerevu ez'omwoyo ezikutuusa ku ssaawa z'enjiri nate. Nolwekyo ffe tuli bawulize gye muli, era nga bwe twawulira Katonda nga tutuma gye muli. Ne muno mugambe nkyukakyuka nnungi, bangi ze badde basaba, era akalulu kaali k'amaanyi ku Canaanland ku Sande ng'abantu bawulidde nti enjiri ey'oku radio egenda kutandikanga ku ssaawa 4, ate enjiri ey'oku TV egenda kutandikanga ku ssaawa 5. Abalala bonna bandi specializinga mu birala, naye ffe twa specializinga mu buweereza. Twagala kuweereza gy'oli omulokole naawe atali mulokole, ate tube nga tukumatiza mu nsonga ezo ez'ebikwatagana n'ebyomwoyo. Mwebale abasiibi mbakulisaayo mwenna ku Canaanland ababadde mulanchawa y'olunaku olwaleero. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale enjagala gye mwagalamu Katonda. Nsaba owa control room abeere ng'atuwa ekibadde ku Canaanland olunaku olwaleero. Abantu basabye, abantu beewaddeyo, abantu bakuŋŋaana, abantu banoonya Mukama, abantu tebeesalako. Katonda akibabalire, Mukama akibabalire, ate abawe byonna bye mwagala. Katonda abiyingiremu, kubanga ye ssaala yaffe. Essaala yaffe egamba kimu kyokka, Mukama abiyingiremu, Mukama abiyingiremu, abiyingiremu
ennaku zina 40 ajjewo ekivume. Our prayer is to invite God to intervene. We pray to God to intervene and take away the reproach. The 40 days of praying and fasting will not leave you the same at all. Will not leave anyone the same. So nga bw'abalaba bwe beewaddeyo ku Canaan land, ate abantu be batera be beewaddeyo mu mayumba gaabwe gye basula, abantu bwe beewaddeyo ababeera ku mirimo, abali mu mawanga, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala kubeebaza abantu mmwe abawaayo. Nina bangi abansindikira message, abasindika voice note ku simu gye nabawa, abasindika ku WhatsApp okusinga, ng'akugamba Musumba nze nawaddeyo, Musumba nze ngenda kuwaayo, Musumba nze ndi ku bantu 1,500,000 abawaayo emitwalo 2,200, Musumba nze ndi ku bantu 1,100,000 abawaayo emitwalo 10,000, Musumba nze ndi ku bantu emitwalo 10 abawaayo emitwalo 5,500. Waliwo yansindikidde voice note ku simu eyo gye nabawa, ali e South Africa, nga yagamba ali ku bantu omutwalo ogumu abawaayo 1,100,000 n'okweyongera waggulu, era yaweerezaako ze yaweereza. So twagala kwebaza Katonda nti omulimu ogwo gwalabanga omuzito, omulimu ogwo gwalabanga omunene, tugenda gukola era tugenda kugumaliriza. Katonda nga ye mubenzi waffe, tewaliwo kyakwekwasa, tewaliwo kigenda kutulemesa. Nolwekyo Pentagon eyo nga bwerabika enyigiriza Setaani naye talina kyakukola. Tugenda kuzimba parking eyo nga bw'ogiraba etabangako mu nsi yonna nga ya church. Tugenda kuzimba ennyumba eyo nga bw'ogiraba. Katonda mulungi. Mwebale nnyo abalokole abatafuddeyo nti oba oli wa mu church ki, oba oli wa mu church ki, naye ng'okitegeera butegeezi nti wanunulibwa Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo abasumba abawaayo ssente ku bugazi bw'eggwanga lyonna ne mu nsi yonna. Mwebale nnyo baganda baffe ne bannyinaffe ab'enzikiriza ez'enjawulo abagamba nti ffe tuli ba beneficiary ab'obuweereza bwa House of Prime Ministers International, ab'obuweereza bwa Salt Media, nga gwe tosobola kusubwa mu kisa guno. So tubeebaza abagenze mu Centenary Bank, tubeebaza abagenze mu Bank of Africa, tubeebaza abagenze mu Equity Bank, ogenda ku Equiduka n'oteeka ku account, tubeebaza abagenze mu DFCU, tubeebaza abagenze mu Stanbic Bank. Sande mujjukira nga twabawa accountability, engeri gye tutambuzaamu wiiki. Tukuŋŋaanya mpola mpola ababeera ku Kanani, ate ne tukuŋŋaanya mu Sunday service. So wiiki wegwerako nga naffe abakuŋŋaana tulina kye twekuŋŋaanyizaamu ekigenda mu banka ku account ya House of Prime Ministers International. It was so impressing ku Sunday nti abantu baakiraba nti ekitegeeza ne kana akatono akakuŋŋaanyizibwa mu Lanchawa kakola enjawulo y'amaanyi. Yes, kakola enjawulo y'amaanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala buli kyakumakya nga ssente zino tuzikuŋŋaanyiza. Era twagamba nti ennaku zino 40 twefunyire buli omu abeeko kyakola, nga ziweddeko tujja kuwa accountability publicly. Accountability yaffe tugiwa publicly. Naawe owulire omulimu gwe tukoze waawe gutuuse. Katonda nga akoze ebyekisa nga tugumaliriza mu zino ennaku 4, ate nga tugenda kusima musingi na kusaawo kizimbe. Bwe tuba tumaliriza kinaasinzira ekitundu kye tunaba tufunyeeko okulabika nti tutandika tubeeko kye tukola. Eddoboozi oliwulira si lya mulembe nnyo, kubanga ate bwe tusaba tetusaaga, ate era bwe tubulira enjiri tubulirira ddala, naye ng'ate twebaza Katonda atuwadde amaanyi nti weerirye eddoboozi likola, ompulira bulungi nange enkuuliza. Nziramu okukwaniriza gwe ali ku Salt FM, naawe ali ku Salt TV, ali ku Salt Media App emitala w'amayanja, ali ku YouTube ya Salt, naawe ali ku Facebook.
tusimbudde we twakomya olunaku lwajjo nga tugamba nti okwewola kukkirizibwa mu bayibuli ekitakkirizibwa bwe bulyazaamaanyi obutasasula in fact twabusomyeko jjo nga bayibuli ebuyita wickedness ate nga tukimanyi nti abo abali wicked tebagenda kusikira bulamu butagwawo twatuuka tutya ku topiki y'okwewola nga tugamba tulina ebintu bingi bye twesuubiza mu biseera we twanyigiririzibwa mu lockdown ne tugamba nedda tuteekwa okubaako ebintu ebirala bye tuteekawo bye tukola biyambe ku musaala kubanga basinga obungi emisaala gyesiba ate nga amakampuni ddala wali olaba nga tegana bwe gagenda kujja ssente abalala bagoba bugobi bakozi completely abalala badawunisayizinga ne batoolako ku miwendo abalala omusaala bagukutulako ebitundu 50 abalala ebitundu 6 abalala ebitundu 7 waliwo kampuni ya gavumenti nga nene si kampuni kitongole kya gavumenti neera ndoza yekigambo kampuni kyekyo nga kinene batoolako okusendeza abakozi ne palamenti nebiyingiramu nega nti nga mutandika mutozitoolako kubanga ze mukoleramu budgeti ya gavumenti. Ekyokubiri n'emirimu egisinga obungi tenda zonna bazibawa kati sente muzitoolako mutya abo babasesemye okuzitoolako kubanga kitongole kya gavumenti naye ate ab'ebitongole ebyannakyewa bangi nnyo abalina kampuni ez'obwannannyini ne kaakati kampani zikyasitwagolinga tezinaba kuddamu kusituka tebanaba kuddamu kusasula misaala nga bwe baali bagisasula ne tugamba nti nedda newankubadde ng'enjogera egamba nti tewaliwo omukozi wa musaala asobola gaggawala era tuwali asasula musaala gwasasula agaggawale ne tugamba tulina okuyingira ebuziba mu kigambo kino ani atakola musaala mu nsi kubanga nayina kampuni ennene nenaggagga asinga obugagga mu nsi yonna afuna musaala nolwekyo tulina okukategorizinga oyogera ku musaala kyogutagaggawaza kubanga n'abo bonna abawandiisa ideas zaabwe nti omusaala wandibadde ogwesonyiwa kubanga omusaala tegugaggawaza era bw'amalanga akataba akakuguza akataba ako bw'aba akapulintinga abalaza ataddemu zajjamu atoolako amagoba n'emisolo oba oliawo kati zasigazawo era gwe musaala nolwekyo okusinziira ku bayibuli kiri very clear era naawe toligaggawala nga tofunye musaala toligaggawala nga tosasuddwa oba bakusasula oba weesasula okuva mu mirimu gyo era gusigala musaala wabula ne tugamba nti omusaala guno guyinza obutagaggawaza olw'ensonga oba muntu yakusasudde oba gwe weesasudde mu byokola zino ze weesasudde oba ze bakusasudde bw'otozikozesa na buvunaanyizibwa zikufaako ne bagamba nti omusaala tegugaggawaza. Omusaala si gwe gukulowoleza, omusaala gwe ogulowoleza. Kiwandiike naddala gwali mu puroguramu ey'emisingi agamba nti nsa nasalawo nja kukola nga notice nziremu mpite mu bintu bino nziramu. Omusaala gwe bakuwa si gwe gukulowoleza, omusaala gwe ogulowoleza. Twasoma olunyiriri nga lugamba nti byonna byangu eri oyo alina okutegeera. Engero essula ya 8 olunyiriri olw'omwenda. Byonna byangu eri oyo alina okutegeera era bya nsonga eri alaba.
bya nsonga eri ayina okumanya. Ndowooza tusooke tugendeko mu ngero. Engero essula ya 8 olunyiriri olw'omwenda lugambye bwe luti balukutereyo ku TV tusomere wamu. Otyo engero essula 8 olunyiriri olw'omwenda lugamba bwe luti byonna byangu eri oyo alina okutegeera. Nolwekyo bw'okozesa omusaala gwo n'okutegeera okulaakulana. Bw'okozesa omusaala gwo ng'olina okutegeera toyina bw'otajjaamu bugagga. Proverbs chapter 8 verse 9. Byonna byangu eri oyo alina okutegeera era bya nsonga eri abo abalaba okumanya. Era bya nsonga eri abo abalaba okumanya. When you seek for knowledge, ebintu bibeera bya nsonga. Kati ekigambo kino eky'ensonga kigambo kikulu nnyo. Okusooka kwa byonna toteekwa kufuna musaala nga tolina nsonga. Ensonga y'okufuna omusaala eri ki? Kukola by'okoze bye bikuweesa omusaala. Bayibuli kyeva egamba bweti nti buli mukozi wa mulimu kimugwanira okuweebwa empeera. Buli mukozi wa mulimu kimugwanira okuweebwa empeera. Era ekigambo kino tukyogere mu Central, mu East, mu North ne mu West nga tugamba nti omuntu anaalyanga ku ntuuyo ze. Nolwekyo okukola ensonga yaakwo bw'oba okoze nga bakuwa omusaala. Then ng'ensonga yeeyongerayo wali okola kulya buli. Wangi wali okola kulya buli. Bw'oba wali okolerera kulya buli ekyo kirala. Naye bw'oba wali ogamba nti bwe nnaafuna ekyokulya n'ekyokufiisaako, awo kati olitana bw'agamba nti omusaala tegugaggawaza. Kubanga bw'ogufuna ng'otetenkanya ng'ogamba nja kujjako ez'okulya okusinziira ku sente ze nfuna, sijja kudda mu competition ya byakulya. Abantu bangi abakkiriza ne balya akawunga, ne balya omuceere, ne balya ebijanjaalo, ne balya akalo, ne balya akawunga ka muwogo, mu mbulire yaabwe ebirala. Naye ng'obirya si lwakubanga by'oyagala. Wabula olina ky'oluubirira, olina ky'ogoba. Naye ng'ekituufu olinga bujingo, oyagala matooke na nnyama, oyagala matooke na muceere na nkoko. Naye n'ogamba ku lw'ebyo bye njagala, kaakati kanneerumye akawunga ka muwogo ka ssente ntono, ate vitamini mweziri. Akalo ka ssente ntono, ate vitamini mweziri. Omuceere n'otabulatabulamu awo. Okusinga okulya ng'oli akabampaano oba kabandabe oba kandye ndowooza ndigaggawala mu dda. Ewaffe Masaka bagamba nti akaliba akendo okalabira ku mukonda. Akaliba akendo okalabira ku mukonda. So ne bw'oba oligaggawala mu dda, oteekwa okujja ng'osima omusingi gw'obugagga bwo. Mu kusima omusingi gw'obugagga bwo, pulogulaamu ya jjo Yesu yatugambye nti omuntu bw'abanga ayagala okumugoberera yeefirize yekka. Number 1, oteekwa okubanga ensonga y'okufuna omusaala mulimo. Number 2, omulimo wagufuna kulya buli. Oba oyina n'ekiruubirwa n'ekigenderwa nga wali oyagala ofisseeko ate ofune n'ekyokulya oleme kusabiriza. Naye okulya ate kuleme okubanga kumalawo byonna. Kati Bayibuli kyevudde tugamba mu ngero 8 olunyiriri olw'omwenda nti byonna byangu eri oyo ategeera. Kiba kibi okubanga ekintu ky'olimu ate tokiwadde budde otegeere lwaki okirimu. Oteekwa okubanga oli mu mulimo ng'ennaku y'ogimanyi.
oteekwa okuba ng'oli mu mulimo ng'otegeera lwaki oli mu mulimo ogwo. Guyinza n'okuba nga mulimo ogunyoomebwa naye kubanga ogulimu n'okutegeera ojja gukola period kale oguveemu. Ojja gukola omala akaseera ogamere kakati kankole mu kiyumba kino, kakati kanongoose, kansiimuule, kakati kannunde, kakati bakuwa omulimo gwonna naye ng'ogamba nguwaddeyo emyaka bwe giti. Nze natambuzaako steel wire. Steel wire nali mumanyi nti ali very dangerous, alinga manda, afuumuuka nga tomulabye. Gyakoma okuyingira mu nnyindo zo, gyakoma okugenda n'akosa amawuggwe ego, obeera onuusa luwawu wangi, onuusa oluwawu. Steel wire awawula masepiki. Kati nakwata steel wire oyo ne mutembeeya, nga mutembeeya n'ekigendererwa nga mweteeka wala, musikasikamu ne muleegulalegula ne nkwata makasi n'ensala, naye nga mmanyi nti steel wire no si mulimo gwange gwa lubeerera. Weegabira emyezi 9 oba ne weegabira omwaka oba ne weegabira omwaka gumu n'ekitundu, kubanga ye afuna kiralu. Alimu okusikasika, alimu okukola atya, gw'omanya zojjamu. Naye kyensobola okugamba nti nze bwe natundiranga steel wire nga afuna ennusu 2 ku 100, ng'ogezezzaako okumugaba mu ngaba eri fair, steel wire nga afuna ennusu 2 ku 100, amakulu gaakyo nti gw'osuubudde 2,000 omugjamu 600. Naye nga si buli omuntu ayagala omusuubula. Kusooka bakimanyi nti afuumuuka agenda mawuggwe alwaza. Ekyokubiri, mulimo gwa kukujerega. Steel wire kwegamanga bakuyite buli linnya lye baagala. Naye nasuubulanga steel wire n'okutegeera. 1, bw'oba toyagala kufuumuukire, tomutunda mu ssaawa za musana, mutunde ku makya nnyo, kubanga era n'abooza ebintu babyoza ku makya. Bwe batayoza bintu ku makya babyoza lwaggulo nnyo. Akasana akakakaalamuse, akasana akakaamaanyi nga kaleeta steel wire okubanga afuumuuka nga bw'atandifuumuuse. Era nga bw'olaba nti enfuufu ku makya esituka kitono, weza eyina engeri gyekwatamu. Naye ate enfuufu y'omu ttuntu eyo naye efuumuuka bwayo. Ate n'enfuufu y'akawungeezi ennyo naye efuumuuka bwayo. So natundanga steel wire nga mutunda mu kutegeera. Ennusu ziri 2 ku 100. Nina okwegendereza, si za kulya buli, si za kudibuda, si za kugaba. Abantu abasinga obungi bwe bagwa ku bintu ebifuna, bo nga bafeeyiringa okwefuga, nga balyoka balya ssente. Mu njogera eri yayogerwangamu e Masaka nti bazirya kivubi. Bazirya kivubi. Kati abaana bangi be nakolanga nabo ne badda mu mwenge, ne badda mu bwenzi, ne badda mu biki, ssente weziri. Naye nga gw'olina kapita asembayo obutono, okola amagoba mangi, naye okutegeera nga oweebuuka. Bw'oba oweebuuka mu kutegeera, tobalirira maanyi go, tobalirira bulamu bwo. Mwebala bawandiika notice ngambye, bw'oba oweebuuka mu kutegeera, tobalirira maanyi go, tobalirira bulamu bwo. Nakolanga n'abaana nga nsuubula ebyo ebintu, naye ng'omwana yeetikka, neyeetikka emigugu nga 7, alina bakasitoma be. Olunaku ng'akola 40,000, emigugu yagibuukinga, yagitwala ku midaala emigugu egyo 7, amagenda n'amadda, nga ne bananyini migugu nakati kyemanyi bwe kiri mu butale.
omuwa ssente zo n'abikuleetera g'obisanga ku mudala togenda ku sitoowa era n'omusasula n'abizaayo. Kye mbaagalako bambi baali bangi nnyo abantu balamu nga kizibu nnyo ogamba nti omuntu avunaanyizibwa ku migugu 7 ate yabuze. We baaweebuukiranga mu kutegeera kwe kumanya nti bakozesa amaanyi mangi, bo bennyini be bakapito ne basasulwa ekirabika ng'ekinene, sente ne bazikwata ne bazinywa, sente ne bazikwata ne bazigabira abakazi. Wangi sente ne bazikwata ne bazinywa abaana abo abeetissi abeetikka ku mitwe abataligamba nti alina akagaali akaddaabirizo oba pikipiki oba kigaali, abeetikka n'emitwe gyabwe ba fast kwe twajja ne pulogulaamu y'oku Sande ebeerawo ku saa 2 paka ssaawa 3 eyitibwa fast. Twagiteekawo lwa abakozi ndooza na kujjukira kigambo ekyo kireme kuva mu bantu kitegerekeke nti ensisi yakuddawo kutuula oba kutambula nga mugole mu kkubo abalala baba bakola. Naye abaana abo nga bafuna emitwalo 4 padde 4 kakaaga 5 6 era nga abakazi be balina babbeeyi. Abakazi tebaagala kujjaawo bano we beetikkira, tebabalaba na bantu abo abambadde ebiziinaziina abeetikka naye nga babateega olw'eggulo. Babateega olw'eggulo akasente ke bakoze konna ne bakalya nga bagula omwenge ogw'ebbeeyi. Engoye ezo z'obalabamu nga beetikka baziteeka eri ne bambala engoye ennungi ddala ne bagenda ne bakyakala. Omuntu nga bw'alaba omazeemu emyaka alowooza okwetika tekufuna, naye ng'omulimu gwennyini togukola na kutegeera era ng'oli akubuuza n'omugamba si byangu, naye Bayibuli etugambye nti byonna byangu eri oyo alina okutegeera. Engero 8 olunyi lwa 9 byonna byangu eri oyo alina okutegeera. Unfortunately nalabako ku mirambo gyabwe gisukka mu 10 n'okusoba nga bafudde ebintu bibiri, nga bafudde obulwadde obuleetebwa akawuka akaleeta siriimu, nga bafudde obulwadde bwa HIV. Number 2 ate nga yo yali kattira n'okusinga siriimu nti gy'okoma okwetikka kire ezikusinga babatikka tebasaasira era ndowooza mubalaba eyewammwe mu kikuubo oba nawa oli n'akuteekako ebintu byo byonna n'amaliza n'alaba n'obubokisi obulala obwa bisikuiti nabo n'agakakkanamuuko katono n'obubokisi n'abukwongerako. Kati abaana bangi baalwalanga omulundi gumu nga kizibu okudda engulu. Wangi ebintu ebyo bimenya, ogenda ofuna mpola mpola obufune muli bw'osukka emyaka 3 ng'oli mu kwetikka, mmanya olunaku lw'oli lwala togenda kudda ngulu. Nga baabika emitima, naddala okwabika emitima omubiri gutuuka ekiseera kati nga gulinda kutulika butulisi lwakwetika kiro 120 150 meka bawoza bane gundi alina amaanyi, gundi alina amaanyi, gundi bananga alina amaanyi naye nga nnaku naye atwala okuba nti ofunamu akasente ne weerabira ennaku yo. So sente zino ezajjanga okuva mu kwetikka ate si ze ez'abapulanningiranga. Kikugwanidde okugenda mu mulimo gwonna n'okutegeera. Kikugwanidde okugenda mu mulimo gwonna n'okutegeera. Nziramu okusiima ensonga yange nti omusaala gwonna gw'oba ofunye gugaggawaza naye si gwe gulowooza gw'alina okulowooza. Eyo twatuuseyo tutya? Tuli ku mirimu twagala kukola.
tuli ku mirimo twagala kuwengana amagezi ekimu ku bintu ebisinza okuleeta obuzibu mu Uganda abantu balowooza ku kugaggawala naye tebalowooza ku strategies ezitandikirwako omuntu okugenda mu bugagga. Abantu balowooza okukwata ku ssente, balowooza okubeera obulungi, balowooza okwevuga, balowooza okuzimba amayumba ag'amaanyi, embaga baagala ez'akabi, naye okukola kutono. Ebintu ebisinga obungi binyoomebwa. Abakozi bakola nnyo era ne bafiirwa nnyo ate. Tulina okwongeramu ku magezi abakozi. Ennaku zino nagaba essimu yange. Mpuliriza voice note ne mpulira nga njagala kukaaba. Ng'ebbanga omuntu lyamaze mu Buwarabu anaatera okudda naye nga ssente zonna bazibye bubbi. Bali wano. Bali mu byabufuzi, bali mu biki nenga ssente z'omuntu ali mu kubonaabona baziridde. Kati abo gavumenti ne bezikyuka mmeka emitwe gyabwe teginaba kutegeera kyakkola. So abamu mbazeemu ku voice note, abalala mbaddamu nga mbawandiikidde, abalala ne mbagatta wamu mbaddiremu mu misingi, puroguraamu y'emisingi. Bayibuli yetugambye mu ngero 8:9 nti byonna byangu eri oyo alina okutegeera nga tonnabagenda mu ggwanga lya Buwarabu. Sooka omale okutegeera engeri gy'onooterekangamu ssente zo. Sooka omale okutegeera gw'ogenza okkiriza ogende okole mu kiyumba, ogenza okkiriza ogende obonebone emyaka 2-3 contract eyo oyagala eggweko nga ofunye eki. Kubanga bana abasigale no balowooza nti ssente babaleka eno okuzibaweereza nga bazirye. So omusaala gusobola okuyamba bw'obanga olina okutegeera. Number 2, abagamba tugenda kubaako emirimu gye twongerawo. Naye ng'ate bw'onoolinda omusaala gwokka kiyinza okutwalira emyaka era nga bye wateesa ensonga lwaki tonaba kubaako kye wakozeeko omusaala tegusobola kusootinga byonna. Ekibuzo kiri nti yo pulaani wagikola bulungi, okoze okunoonyereza, kyogenda okukola okitegeera. Bw'obanga kyogenda okukola okitegeera, wetwajjidde n'akagambo kali aka other people's money, OPM. Ssente ezo ezikuŋŋaanyizibwa abantu ssekinnoomu gye bali bangi bamanerenda bawola. Abamu kati baweebwa layisinsi. Ssente ezikuŋŋaanyizibwa abantu ne baziteeka mu banka twayogedde egyo ndi ziyitibwa commercial. Tewali banka nga si ya busuubuzi. Tutegeregana. They are called commercial banks. Oluwaayo ssente gw'obeera ozeggyeko kubanga obonaabona n'engeri gy'onoozikuŋŋaanyamu ziwere, kyova oziteeka gy'otasobola zijja kiro. Kati eyo gy'oziteeka bazisangayo abalina pulaani ne bazeewola. Naawe lw'olyagala okuzijjayo n'ozijjayo. Now, bw'oba olina pulaani ng'omaze okukola ground work, ng'okola omusaala gw'abakama abo, era ng'oyagala obeeko ne side business, naye nga ssente ezimu ogenda kuzeewola bwewozi, si kibi. Okwewola Bayibuli egamba nti kukkirizibwa. Naye gwe omukkiriza njagala otegere nti ng'oggyeko ebibi byonna, amabanja n'obutasasula bitwala omuntu mu geyeena. Kubanga Katonda bw'amala okutaaminga mu babi ate tolina kyonona mu ggulu. Eggulu si ly'ababi, eggulu ly'abaali ababi ne beenenya. Ekyo nakyo kiwandiike. Eggulu si ly'ababi. Heaven does not belong to the wicked. Heaven belongs to those who are wicked
and they confessed their sins and repented and they turned from their wicked ways to righteousness. Eggulu lyabo abamanya nti tuli babi tutambulira mu mitawaana mu bizibu ensi tetwenyumiririzaamu tukabiza bangi naye ne beenenya. Singa tewaliwo kibi Yesu yali tagenda kugenda ku musaalaba, yali tavaayo na mbitiibwa bye mu ggulu. Bwe weenenya oterera. Kyakabeenya nnyo okubanga oli eno n'ogwa ate mu babi. Bayibuli etugambye mu ngero essula 8:9 nti byonna byangu eri oyo ategeera era bya nsonga eri abo abalaba okumanya. Tugenze mu Zabbuli eya 37 twagisomye nejjo. Olunyiriri olwa 21 lugamba bwe luti: omubi yeewola n'atasasula nate, naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba. Ey'Oluzungu n'egamba ete we nagambire nti munnange weekuume obulyaz'amaanyi kubanga butwala mu geyeena. Psalms 37 verse 21 it says, the wicked borrows and does not repay, but the righteous shows mercy and gives. Psalm 37 verse 21. The wicked borrows and does not repay, but the righteous shows mercy and gives. Njagala tugende mu kusoma essomo lino ery'okwewola. Obeeko by'okola ofunewo business supporting omusaala gwo ng'otegedde okusooka nti atayingiridde ddala mu kwewola asinga bw'abanga amanyi alina obuzibu bw'okusasula. Naye bw'obanga omanyi nti olina obwangu mu kusasula ezitali zizo zikuyisa bubi okubeera mu nsawo yo ate nga n'ekyokukola okitegedde weewole. Bayibuli ekkiriza okwewola. Wangi Bayibuli ekkiriza okwewola. Omubi yeewola n'atasasula. The wicked borrows and does not repay. Waliwo obutasasula nga weewoze, ne wabaawo obutasasula nga bakukoledde mirimu. Weewalanga nnyo okusula mu nnyumba ng'abaagizimba bagenda bakaaba. Weewalanga nnyo okulowooza nti okulaakulana nga salt media ng'eno oba kampuni endala yonna, naye ng'abantu baleese omwo emisaala gyabwe nga bakaaba ntosasula. Newankubadde ng'ensi ekutendereza ng'ekuyita musajja wa Katonda, mukazi wa Katonda ow'amaanyi, oli candidate wa geyeena, kubanga Bayibuli egambye you are wicked. Failure to pay your debts, failure to repay those who lent you their money, you are wicked. Nolwekyo tugenda kwogera mu wiiki eno nti osobola okwewola naye bw'oba omanyi nti ojja kusobola kusasula era ng'olina obuzibu bw'okusasula. Eri abantu nga naye yeemanyi ng'agamba ne okwewola kunyangwena naye okusasula kumbonyaabonya, ndabanga agaba ez'obwerere naye ng'ate baazikuwa. Gwe totawaana kulinnya mu area yakwewola. Katugendeko mu break katono nnyo, babe nga batuwa obulango bwaffe obutubuulira ebyokukola mu kuzimba Pentagon mu kisibo kino eky'ennaku 40. Buli omu baako okwata atokkirize Katonda okuwa omukisa omunene, kubanga ne project gy'oyingiramu nnene nnyo. Weetaaga okubanga naawe Katonda ayingira mu bibyo akukolera ebinene. Mukama akuwa omukisa, tovaawo wetutuuse wazibu, kubanga bangi abagamba teweewola munnange bw'oba tuwasangawo ze baakukolera olina okwewola. Ekyokubiri, bw'oba omaze okuzuula ekyokukola olina okwewola. Ojja kukizuula nti abagagga bangi kasita baatandika
nekye basobola ne bamala okutestinga waters, then for a bigger project nga balina ne address ne balyoka banonayo sente z'abantu abalala mu banka. They went for other people's money to fulfill their visions. Ebizimbe byolaba bisinga obungi abantu bewola bwewozi kyobolaba mu kubanja bakyayibwa kubanga olina oziba wabalina nabo okuzaayo gye bazaayo. Tovaawo katukomewo. Soul Television, Femunyo. Ngina amawulire amalungi, ebintu bino mwe mwabikola bwe muteesa naffe tutunula mu nsonga ne tugamba nti eyo yo tiki. Kati njagala kulangirira nti enjiri y'Okusoloti TV okuva ku Mande okutuukira ddala ku Lwokutaano ejja kutandikanga ku ssaawa 5 yakutandika ku 5 obebadde ya ssaawa emu obebadde ya ssaawa emu n'ekitundu obebadde ya ssaawa 2 ejja kuvanga ku 5. Kati gwabadde atera okusumagira ku 6 kitundu kitegeeza nti otuwe we tunagira ng'enjiri ogimazeeyo nga n'essaala ogimazeeyo kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Munnange nno si ekyo kyokka, nzize n'amawulire amalungi nti okusaba kwa buli muntu kuyiseemu. Enjiri y'Okusoloti FM ejja kutandikanga ku ssaawa 4 Mande to Sande mu linnya lya Yesu. Program eyitibwa Ali Naawe ebadde ku ssaawa 4 ng'ekoma ku 5. Enjiri n'eryoka etandikirawo. Ejja kutandikanga ku ssaawa 6 oba ejja kutandikanga enjiri weekoma. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe, Mukama yebale abakuumye, Mukama yebale abalabiridde, Mukama yebale abalwaniridde, Mukama yebale abagabiridde. Era naffe no twongera kunyweza amaviivi, twongera kukwata ssaala nga tugamba nti Katonda akume buli omu omulokole n'atali mulokole. Twebaza Mukama nti endwadde embi eyitibwa COVID-19 waakiri mu ggwanga Uganda etuuliddwa ku nfeete. Siffe ayi Mukama n'erinnya lyo libaligumizibwa. Ate nga ne bannaffe bonna abali emitala w'amayanja era nabo Katonda abakuumye. Abali mawanga nga abantu bafa, abantu balwala, Katonda abakuumye. So twebaza Mukama. Okunoonya Mukama ddala tekuyiwa. Yatugamba tatugamba ngako okunoonyeza linnya lye bwereere. Nzize nno olwaleero nga njagala kubebaza mu kisiibo kino eky'ennaku 40 mwebale okunoonya Katonda, mwebale okumwagala, mwebale okwewaayo, mwebale okukola buli ekisoboka okulabika nti Katonda abiyingiramu, si kubiyingiramu kokka naye n'okutugirawo ekivume. Mwebale abajjumbidde campaign ey'okuwaayo muzine ennaku 40 abajjumbidde campaign eyo ey'okuwaayo ku lw'okuzimba Pentagoni. Mulimo Mukama gutukwasiza, mulimo guli mu mulembe gwaffe. Ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyogera ku bantu Katonda bayakwasa emirembe nga balina okumuzimbira, nabo ne babeera beesigwa ne bamuzimbira. Naffe manyi tugenda kubeera beesigwa era tugenda kumuzimbira. Tubeebaza olwa akawunti 5 ze twabawa ze mugoberedde okuba nti buli lunaku wabaayo abalipootinga abateekayo ssente. Twagamba nti twekutune mu groups 4 weeronderako wonaabeera weewaawo tukola omulimu gwe gumu era n'empeera y'emu mu maaso ga Mukama. Katonda akebera mutima. Ne tugamba nti omuntu ajja kuwaayo emitwalo 2 abantu obukadde 5 million people. Okkirize Katonda naawe oyingire mu kampeyini eno ennene, oyingire mu mulimo guno omunene. Abantu 5 million ng'ojja kuwaayo emitwalo 2 gyokka era ng'osobola oziwaayo omulundi gumu oba osobola oziwaayo mu bitundutundu paka ne zinaggwaayo. Ne tugamba nti wajja kubeera gurupu y'abantu akakadde kamu, abantu akakadde kamu nga buli omu ajja kuwaayo emitwalo 10 emitwalo 10 abantu 1 million people
nga tukiriza Katonda ndino project ffenna be tukwatagana ku miliyoni z'Abannayuganda 45 ne twerondako abantu obukadde 5 tusobola okumaliza omulimu guno. Abantu miliyoni emu buli muntu bw'awaayo emitwalo 10 Pentagon tuba tugimaze. Ne tugamba nti abantu abalala gurupu eyokusatu abasobola abantu emitwalo 10 abantu ennyini nga be bali emitwalo 10 buli muntu n'awaayo emitwalo 5. Mwebale nnyo okubanga buli muntu yafuna waagwa era akola kyonna ekisoboka. Actually abaali beetemye nga ndi wa mitwalo 2 oba ndi wa mitwalo 10 oba ndi wa mitwalo 5 ate bongerayo buli kaseera bongerayo kubanga bakifuniddemu omukisa. Tewali awaddeyo n'abanga talabye mukisa gwa Katonda. So ne tugamba nti waliwo n'abantu omutwalo gumu 10,000 people abagamba ffe tusobola okuwayo okuva mu mitwalo 10 n'eziri wakati awo okutuuka ku miliyoni ya sente era n'okusimbula okuva ku miliyoni okutuuka kumpi ku billions. Katonda nga bw'aba ayogedde naawe n'omutima gwo. Twebaza nnyo nti gurupu ey'abantu omutwalo ewaayo, gurupu ey'abantu emitwalo 10 ewaayo, gurupu ey'abantu akakadde akamu naye ewaayo, gurupu ey'abantu emiliyoni 5 nayo ewaayo. Nzize nno olwaliro okubeebaza n'okubategeeza tubasabira omukisa era ennaku 40 bwe ziriggwayo ate Sande egenda okuddako eribeera yakubawa accountability. Tukozesa akawunti kubanga yengeri ennyangu y'okugatta nti mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino. Ekyo ne kiba nga kivudde mu kkubo. So banks 5 ze twabawa zonna muzijjumbidde era njagala okuziddiramu omuntu yenna ali mu puroguramu olwaleero alaba akalango kano ali ku Soroti FM, ali ku Soroti TV oba ali ku Soroti Media App oba ku YouTube oba ku Facebook yaffe. Mu kaseera kano kennyini munzikirize nzire munnange akawunti zino ne banka mwe ziri. Tugambye banka ziri 5. Tusookera ddala ne akawunti yaffe yasookera ddala mu Centenary Bank. Akawunti eyo eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 emu. Eri mu manya ga House of Prime Ministers International. Eri mu Centenary Bank. Wonna woogenda oba mu agent oba mu branch oba ku headquarter oteekayo sente. The account number where you can put your contributions towards the campaign of the noble cause of building the Pentagon, the house of the Lord, is account number 31 000 60061 in Centenary Bank countrywide. The second bank account is in Bank of Africa. The account is in the names of House of Prime Ministers International. The account number is 70 71 53 0002. Account jetuna mu Bank of Africa njikuddiramu eri 7 7 5 0 emirundi 3 2. Mwebale nnyo abagikozesezza okuteekayo sente ez'okuzimbira Mukama ennyumba gye tukkiriza nti tugenda gizimba mu mulembe gwaffe. Teriimu mu Afirika, tewali walala weeri ne paakingi yaako, swimming pool, ebbatirizo era nga yonna bw'ogiraba. Akawunti ey'okusatu eri mu Equity Bank, eri mu manya ga House of Prayer Ministries International, eri account number 14 322 174 524 n'osembyayo 3. The account number in Equity Bank in the names of House of Prime Ministers International is account number 104 320 174 524 and lastly 3. Another account is in DFCU. The account is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 015 636 589 187 and lastly 87. Account number jetulina mu DFCU eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri number 015 6 3 6 5 8 9 187
netusembyeyo 87 account yetuna mu Stanbic Bank eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eri account number 903 00M 85 058 netusembyayo 4. The account number also to put your contributions in Stanbic Bank is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 903 001 856 058 and lastly 4. Those are the 5 accounts that we have in 5 banks to ease your way of giving your contribution towards this noble cause. Whether you are saved or non-saved, this is a great assignment that God has given to our generation. God could not give us what we can't accomplish. I want to pray for you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, bless everyone that you've spoken to. Bless everyone that has heard your voice in his spirit to go and put the contribution towards this noble cause of building your house at Canaan Land, the house of prayer, the one that we call the Pentagon, and all the structure for the parking. Let all generations of this person be remembered in the mighty name of Jesus. Chitafu omulungi nanyi nikisa nsabira abantu bano bonna abawayo sente ku akawunti zino obalabisa omukisa obakolera ebikulu obajjukirenga abawayo okulw'okuzimbira Mukama ku ttaka lya Kanani abawaayo okulw'okuzimba Pentagon ku lw'ekizimbe ekyo ekinene ekya parking mu linnya lya Mukama ffe Yesu mbasabira okubanga balaba okujjukirwa kuva mu maaso go obaviireyo oyingire mu byabwe obaggirewo ebivume byonna ebya buli ngeri naye baleme okukoma nti bo be bakomye okugabana n'abaana b'abaana baffe bonna bagabane omukisa gw'okukola omulimu guno mu kiseera kino mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Weebale nnyo Mukama ennaku ez'ekisiibo ennaku ez'okwewaayo ennaku ez'okuwaayo zigenda okugwako tukole accountability nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'otukwasiza mulembe guno. Era nsabira na buli alina ebbanja na buli atalina mulimo na buli abadde omulwadde ekizibu kyonna ekibaddewo kiveewo mu linnya lya Yesu. Ngisabye esaala ku lw'abalokole n'abatali balokole balabe omukono gwo mu linnya lya Yesu. Mukama abawoza. Soul Television, Femunyo. Isizaayo mbakulisirizayo ddala mu kalango ako mwebale nnyo abagenda mu Centenary Bank ku bugazi bw'eggwanga lyaffe, abagenda mu Abasa Bank, abagenda mu Equity Bank, abagenda mu DFCU, abatwala sente ku account za House of Prayer, account nga muzirabye wano njogedde mu Abasa Bank nenga temugirabye wali naye mugimanyi bulijjo nti bw'obanga olina gy'okolera naye nga tojja kusobola kujja ku church na kinaki osobola okutwala tithe kyova olabanga Absa Bank tetwaginvolvinga nnyo wano mu kugamba tukuŋŋanyizaako sente z'ettaka kubanga sente z'okuzimba kubanga wagenda sente z'okuzimba tetu withdrawingayo naye ate eno account eza tithe zivayo ne zikola ebintu ebirala nolwekyo bw'oba olina ekimu ky'ekkumi oba ekiweebwayo nga Absa Bank ekuliraanye osobola okuba nga otwaleyo so nga ate era bw'oba ky'olina kimu kya 10 oba ekiweebwayo osobola okiteeka ku account ezo zonna ze tukuwadde ez'okuzimba n'obanga gwe omaze okukola ekikyo ffe tulizikozesa ate era mu kuzimba. We tukomyewo wabadde wazibu nnyo era nkomyewo kuwumbawumba. We tukomye nga wagamba nti bw'obanga omanyi nti osanga obuzibu n'okusasula nejjo twakyogeddeko ne tugamba nti bagamba nti akunoonya ameewola gw'omunoonya mu kusasulwa gw'owola otudde omubanja ng'oyimiridde ekita omukwano kuwola nakwazika naye ng'ate ekituufu kiri nti twetaaga okubeera abantu balamu, twetaaga okubeera abantu ab'obuvunaanyizibwa. W'osimbulira n'ogenda ewa munno n'omusindira ennaku yo n'akwata akasente ke n'akakuwa kikugwanira okuba nti weekubiriza wekka. Tumenyewo ebigambo ebyo nti gw'owola otudde omubanja oyimiridde
ekitto omukwano kuwolana kwazika ekirala kibadde ki golo tudde mu banjo yimiridde kitto omukwano kuwolana kwazika akunoonya amewola goyina okumunoonya mu masasula esimu ezaali ez'okumu kyannaku okuba ndi kati bwe bakukubira tokwata ate nga guwali okuba nga tugamba nti osobola okuba ne bizinesi gy'ozudde gy'osobola okukola ate ng'olina omukisa ng'osobola okwakisesinga ensimbi basebo ne bannyabo ky'olinawo kyekikununula bw'oba tokitunze osobola okukiwaayo ne bakuwa ssente z'onaakozesa. Ebigambo bino njagala obiwulize n'obwegendereza. Okusooka kwa byonna looni ze tulowooza nti nzibu abayindi abali mu Uganda abagaggawadde n'abamawanga amalala ze zibagaggawazizza. Enjawulo nti bo tibali mu kwejalabya. Bwe bamala okutegeera kye bagenda okukola bwe bajjayo ssente bazikozesa ekyo kye baategeera kye balina okukola. Tutegeregana ezaffe wano tulema okusasula baganda baffe bannyinaffe mikwano gyaffe bazadde baffe kubanga ne baba muzaddewo nga yakuwadde kinyuma ssente ze n'ozimuddiza. Tulema okusasula abo bonna kubanga tudda mu masanyu tudda mu kwejalabya tulowooza nti kaakati biteredde naye nga tuwaliwo kiteredde okujjako ng'omaze okukola ssente zizo. Byonna byangu eri oyo ategeera. Kantu ako njagala okateeke mu mutwe gwo kayingire ky'otategeera tokiyingirangamu. Waliwo engeri ssatu ez'okwewola ssente bwewaawo nnya. Esooka osobola okuzijja ku muntu mukwano gwo. Ey'okubiri osobola okuzijja wa manerenda. Ey'okusatu osobola ozijja mu banka commercial banka. Ey'okuna osobola ozijja ku muzaddewo oba oluganda lwo. Naye bonna nga betuzibajjako kitugwanidde okuzibaddiza watali kuleega bikya. Nga bulijjo akade ke katulira empinga tugenda kudda enkya tutandikire awo ssente nga zivuddeyo tuzikozesa tutya. Ssente ki ze tuteekwa okugjayo, ssente ki ze tutateekwa kugjayo. Mukama abampeera omukisa emisingi gitambudde bwe giti olwaleero tova ku Salt. Amiina. Salt